za UCRG Uganda Community Radio in Germany eyuzibwa okwetoolensi yonna posubwa Kamanda Nuntebuya Nuntebuya ngasaza mu South Africa gyali ne banne ajja kuba akunyumiza embeera y'abannayuganda mu South Africa gye baddukira mu ngeri y'emu akubuulire nga bamalidde okulwana n'okusimamula mu gavumenti ya Museveni egyayidde y'abanyarwanda eve ku ttaka lya Buganda. Osubwa Nuntebuya, Kamanda Nuntebuya, 1 UCRG.